Wadenga Zambia yawangudde omupiira ogusooka ogwabadde Ndola mu Zambia. Abazannyi ba Uganda Cranes bagamba nti tebalinaamu kubuusabuusa nti bagenda kuwangula omupiira oguddako. Uganda yeetaaga okuba Zambia goolo 2 ku bwerere ogenda mu mpaka za Africa. Oluvannyuma lw'okubwa goolo, abazannyi gye bagamba nti yava ku bugayaavu. Nze ng'omusambi eyali mu defense nalina okukola better okusobola okulemesa goolo eyo katongo okugiteeba. Naye bw'otunuulira tugobanga ttiimu, tuluzinganga ttiimu. Ife ba defenders twebaka muko. Ne tumuwa ekyaganya like okujja na meeting omupiira n'akola ki? N'agunywesa. Naye nga mu byonna mpira awamu nsuubira nti twakwata tactics z'omusomesa nga bwe yalazisteeti nze. Naye nga bwe bagamba nti tezifudde dda na lusoggo. Abazannyi bano bagamba goolo emu ejja kubanguira okuzzaawo omupiira oguddako. Ya baatukuba Zambia naye si enkomerero nti yo baatukuba ewaabwe nti bagenda kujjaano ba nti kigenda kubeera kyangu. Tuli waka bwe tulina support yonna so tugenda kweterezaamu ensobi ze twakola. So tusobola okulaba nti tusobola okuwininga omupiira ogwo wano ewaka. Olugendo si luwanvu nnyo nti bwe bajja ewaka tusobola bwe tubateebamu bwe tusobola okubateebamu tuba tulevolinze buli kintu. Ate olw'ensonga nti tuli waka tuba tujja kuba kwongera okuba pressurizinga okuba attackinga nga tufuna eggoolo y'obuwanguzi. Tubamanyi bwe bakwata counterattack babanga okutuuka maaso so tujja kubeera tubetegekedde mu ngeri yonna kubanga tumanyi obuwangu bwe bakozesa okujja maaso. Ne mikisa jaffe nze nsubira nti tujja kuba tugikozesa kasita tunaabanga tubataddeko pressure kuba nabo bajja kuba baze wano ku defendinga goolo yaabwemu n'obubonero obw'obusatu. Uganda emaze emyaka egisukka 7 nga tewangulwa omwayo era nga ku byafaayo bino abazannyi kubasuubira okutandikira nga 13 omwezi ogujja kw'ossa n'obuwagizi bwe basuubira okuva eri bannayuganda. Sam Mpoza, NTV Akawungeezi.